Webale kubera ngo kya trabe nkya olunaku lino olwalero tukyagenda maaso n'ebigambo ebyamagezi ebiri wakati w'omusomesa n'omuyizi bitwetaaga okubeera nno naffe tubigenderako tusobole okulaka nti nno tubeera abatuuze abalungi mwene ensi kubanga Allah eno ensi yagitukolera n'agituwa Sheikh Bate batusomesa ne bagamba nti Allah yagamba ko bamalayika lumu nti agenda kukola ensi eno agitegeko omuntu malayika nga zaagala gaana zigambo leo omuntu agenda akole ki ku nsi anti kino kya butonde omuntu yenna oba ekintu kyonna okomplaininga kya butonde malayika za komplaininga ekyogandinga tetunabagenda ku nsonga eri katukogereko tukakatangaza bulungi malayika za wana ensonga kaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك سوغازا وزورا زاغا ما كاتوندا وف اوغينا كوتيكا كونو كونسي اومونتو اغيندو كونونا تاجاكو ما كونونا كوكا اغيندا كويو موساي نيغا تفوي تكوتندريزا ارا تكوغيرا كو تكوسينزا كاتي تشيتشي فوتيكو اومونتو اغيندو كوجيميرا كونسي اتشو بويا غالو تشيتغيرا وبولونجي اوغي سيماني نيو بيبيو حاجاتو باكولا باسيماني نيكا انتشوغيري Ugambanga haja tintogenda kuleta omchalo wokubi. Ebine bibuza jambi kubuza. Kakati chichi. Chiche sikolera. Chiche sikola. Buzibuchi. Chiche kutusiza kwebio. Ogenzo kulanga nje sikumala. Ebio sazewo kumsasura. Ye mkutachi mwe. Ebio nabine bija kwa bibuzo. Neoko kumpule hini inga kwa. Kwa butonde. Kwa butonde. Norecho. Kajibika wabino seka biyasu mesezo nwali. Na ya gala kurongo sanseno. Tuchale njingezi malaika zilie za itu gamu. Tugenda kuono. Exactly. Bine vigambo seka senga tupiteka mungkola. Wallahi te wagenda kubela. Ila mbutufu mungu ya zigamba. Ini aalamu mara taalamu. Katino mutawani la wele. Nzemba singo kumanya mwete mbimanyi vila. Katino yetu wagala tutereze. Malaika na zozi manyi. Tuwakumye. Nga. Shafi ya gambi yunu suunti wabu wabu wa techitegeza ato yinabiju wala. Yinabiju wabu gulako. Wabu la, oteke doba wechitibu wa kubanga mulimu mili mojo. Shafi ya gambi yunu suunti wabu watu no chinene uli omuwa chetegeleze. Ya mugama kun kama anta. Wala atakun kama yuridu kakayoka. Bera anga gwegwe. Wabu la tobe ila angaba labi wagalo ubeiri. Bera. Nga gwegwe. Beranga gusobola kwimirya ku nsonga yo. Beranga chokola kivudde muggwe. Beranga chokola dala kiki kitufu. Kiri kya gamye nti kikole ngo omutima guli kirinde guli ko kantu nakamu. Na yeto beranga bagala balala bibagala obere. Echo wano mu Uganda kye kizibwe kinene kitulina. Njya chikubira ke bifana. Tuva mbyale wafe. Bakitafe ne tubaleka. Bamama bafe ne tubaleka. Banyinafe ne tubaleka. Ngobusilamu bali na butono tono. Bwechiri. Netujia mchibuge eno. Ngobutono tono obu. Ii. Nga kuwa kukumi de. Kuwa kukumi de. Ni bakulaba lenga nti. Seka chibate nga ine dini. Kubutono kuliko bali. Netujia mno mchibuga. Netutandikuwa kweli jia kubusilamu obu nene. Kanchokere wendyo. Betuma loo kubufuna. Mchifo chokunda yo. Tuweba chitafo busilamu obu. Na bobo tubuongere kumu ngeri enunji. Ato usanga ngeno mchivuga jetuli orusa bali nobu tunutuagala bakuba. Sine echo nobu. Wabanga bagala kuwa kubi. Olia insano gamba. Ntia nze mama namuva kwa yalemira kunyimbi. Mama namuta. Namuta. Tata aji, namuta. Yalemira kunyimbi. Kwa akantu katono nyoke kamuji yako. Na inga ye ya mkumikilize banga. Najiva ako. Bali mira kubindu. Obuntu obuntu notono. Beranga wekwe. Na ye bibe nabi kola lwa grupu. Aina abantu abamugira abamusenda bakibati bamugamba nti yagwa kati goli musilamu nnyo naye Mungu bwe yali agamba nabbi yamugamba nti wanzira ashirataka alaqrabin owange genda otisaba oluganda lwo abakuli okumpi bwoba osokerako naye kakati ate nze envudde waffe eri entuuma nzize eno ate bo nabavaako otandisa otinyiza nabe Kampala bali nabava nako abasibagala nabagala abo n'olwekyo Yunusu beranga gwe manyiwa mwe manyibi kwatako naye toberanga fana abali no kibagala obere gwe kyobobera bubezi bwotyo neberanga gwe amakuru kola kyotekeddu okola tochikola lwa abantu balala oba bino bingambye ebitwaudde naye yuno shugo bingambye oba wali abalala botumulira point yeno singatwa tujitutembana ba masomero bana bali institutions enene nga universities tebali koze strike tebali
kubanga kinetegeza tunula mu Jehova ewamwe wali watia omanyani asasula sente omanyani asasula school fees beranga gwe wali wabantu wabajja nga ye fees azimaze ne back slip at cause ajirese ate gwe olinzo kwango liwa kweboleresa ata awamu necho mazo kola strike bongeza bagenzo kuongeza nga zino tonda zisasula bakubanya ne tamu endale wedde ono gweshugulirako yazisasudde yasasula mwaka mulamba bwe bongeza bagatagata bunaga kazi juzeko ngende beranga gwe neto beranga balabe bagalubire tewegatta mize tewegatta mivuyo kyamugamba Yunusu amugandi Yunusu bino yenda tukwa nebera gwe Yunusu baye gwe beranga gwe Yunusu neto beranga balala babudala bakama dabani we bagalubire Nagena maso na mugamba ebigamba binonga amaliriza. Yunusu yut'im ja'ian lisak muyala. Kati ngamu Ramadhani muno mwetuli. Eh, techeta gagamba bantu kirala chonna. Muli saba yala. Yetuka neyo na mugamba ati alise kuba yala. Kati ya muwe koragana nkoragana. Nawe kimanyi hadisi ya baganda, mwezi jita hadisi. Eh. Uruganda kulya. Uruganda jala teruda. Erujo lisaba yala. Mhm. Echo ku erham yatiman. Bamulekwa basasire. Mhm. Mulekwe chimusasi za silu wakubanti mwava. Hizo kuwanga mugaga. Neyo kubira ni chitawa techa njauru. Na mga siche chochoka. Samih musian. Wano yeto nila dara nukati. Aha. Samih musian. Sonyiwa asoveza. Nala msajaba ya inama gezi. Musomesa yeto ndilo mwizi. Eyo. Neyo mwizi tanyega. Mm-hmm. Samih musian. Sonyiwa asoveza. Biru walidaik. Gondi la bakadevo. Mm. Suli rahmak yunge nganda zo. Ibtasimu lel jamii sekira bonna na yenno falaysa al ibra aina wasalta wa innamal ibra kayfa wasalta ensonga si ya kumanya wotuse wabule ensonga ya kumanya wotuse yotya tomanya wotuse wano Yunusu bobanga otuse wono ngamba bino Sagala kumanya wotuse na yotuse wote yango limizi wange. Yabadi amusomesa. Otuse wote ya. Kati omuyiza yagalo kuwa musomesa soko manya watuse wote eyo. Amwade bigambo ibadde bi amugale soko lisaba abayala. Bananga tulisaba abayala. Mwezi gwa Ramadhani kuke. Ramadhani wuno. Na amugama esashira bamulekwa. Sonyiwa buli enabe erasobezza. Atebera ngo gondira abazadde. Ninganda zikuume ziyunge sekera buli muntu yenna amakuru bela musanyifa buli muntu yenna na yeye bino byonna byenkugambye ensonga ebirimu eriyeki si wajotuse na yotuse yotya yensonga wajotuse si yensonga na ye otuse yotya ani yakutusiza ani yakutusiza mpanyi deye kaka tyoluoze ewamu ematanga Chia garu gama ndia wafuka kushawa tebaliko. Banji. Guwatu kutia kubukedewa. Allah ya ndetawo. Aungonu nye kubeli. Kati, fenetubu uzansonganti. Tituka andi ya tuka kubukede. Hey. Auna hii ya tuka yati ya. Tukwate kubali ya kutusayo. Kati ya mgani mwana wange. Bia na ubobi ogira. E kubeli ya kutusizawe. Tuwa wakutuse no kunzi luka koo. Nyotuka no kunchalenji. Nyotuka no kunchalenji. Nga chesari ganyi. Kubo chi. Dioboro wozako. Wala msajwa mwarabi ya gamba kwa mwati kama atadinu, tudamu. Bobanja. Bobanja. Emanja jobanja mu. Boberanga Yunusu yeshu ya galu kora. Chidja. Omuganda ya leti na chigamba chigamba nisega yonku wa mwala. Nae waliga kuyonga. No leche bigamba vila Baruganda. Iba de bigamba vya magezi. Ida bigamba vya chisajia chikuru. Twagadde tubimanyenga Ramadhani ene etambula eyolekera okugwako kuba ebbanga lisembedde buli muntu yenna yebuulirire nabyo bwabeera ng'omusomesa yasituka n'agenda bigambo muyizi Yunusu yamenyeka n'awulira nga mutuufu embeera emukaka emusudde wala era mbadde njagala okubuuza nti kiki ekyaddirira Yunusu yamenyeka n'awulira nga embeera emusudde wala naye ggwe olwaleero oba obiwulidde wano si ggwe Yunusu wa Shafii nefuuka Yunusu wange nange nfuuke Shafii wo Dala dayo wetegereza ebintu ebyo sisobola kubeera nga njogedde ebintu bino nga temuli mu bikwatako buli yenna awulidde ebintu bino
byenjogedde nga bijja ku Shafi alina ebimukwatako. Naye oba owulidde ebikwatako, genda bikole mu mbeera ekwatako, tutereeze eggwanga. Kuba bannange kye tunoonya mu nsi, ensi yaffe etambule bulungi, eddiini yaffe etambule bulungi, tubeere abantu ab'obuvunaanyizibwa. Nayagadde nnyo oyogera ebigambo bino kuba birimu n'embeera y'ekikulembeze. Bwe kiri. Bino ebigambo birimu n'embeera y'ekikulembeze. Kubanga ono yali agenze, yali mukulembeze by that time. Yes. Shafi yali mukulembeze. Yali mukulembeze by that time. Era ebigambo bino abyogeranga, atabyogamba Yunusu yekka y'ensonga lwaki byawandiikibwa. Yunusu yayogera ebigambo bino by the way. Yali badde agamba nti sijja kubyogera binjogerako. Ekyo nakyo kiina kye kiraga. Kiraga obwesigwa n'obumalirivu mu kutuusa amawulire n'eyirimu. So n'olwekyabooluganda mubeere beegendereza nnyo mu mbeera kwe. Kye mbadde nsaba owumbewumbe tusiibule tugawanikya olunaku luno olwaleero. Siina kuwumbawumba kusingako ensooseeko kubakubiriza ekyo wabula ekikulu ekirimu. Njagala kwebaza bwebaza abantu abeerekereza ne muwuliriza. Naye mbasaba ekigambo kimu okuteeka mu nkola ky'ekikulu. Okuwulira si ky'ekikulu. Naye kisinga okuba ekikulu kuteeka mu nkola. Bwe tunaateeka mu nkola ensi eno ejja kutuuka wala nnyo. Ntumidde bannayuganda mwenna n'okusinga abasiraamu n'okusukkuluma mu abandaba ng'ate muli ku mukolo omukulu ogwo gwe muliko inshaallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuh. Tweyanza tweyanzege. Ensonga ndowoozo gitegedde bwetambudde olunaku nno olwaleero. Omwezi guno ogwa Ramadhan, Seeka yakugambye nti nno tuli mu ssomero. Kiba kitegeeza nti alizaati tujja kubeera nga tuzifuna nga Ramadhan eweddeko. Kati olaba otya senga ensonga ezo ezaali wakati w'omuyizi ate kw'oteeka n'omusomesa ng'ozitadde mu nkola? Ojja kubeera omutuuze, ojja kubeera omusiraamu, ojja kubeera omuntu omulungi eri ensi eno. Tukyalenjinga ezi malayika ziri ezaali ziganye Allah otuteeka ku nsi nga zirowooza nti tujja kukola bibi byokka byokka, wabula Allah agamba nti yaleeta omuntu ku nsi kuno ng'obusobozi obukola ekyo obuyina. Kubanga Imamu Shafi yali ayina obusobozi bwonna obugamba nti nga mwe mugamba mbu akasubi akamu bwe kava ku nnyumba etonya n'oga akasitaba nabalo basigaza oli agende, wabula yamukomyawo ate n'agenda mu maaso n'okubeera ng'asomesa abantu. Pulogulaamu bwete bwetambudde olunaku nno olwaleero. Kulwamu nange Amuzanganwa ate kwote kama Ivan gwe tukoze naye olunaku nno olwaleero. Yenze Mpaji Farid.